tiny thing bazadde bange bafuna obuzibu to make the final kino kyandetera ogezaako okulaba nti akantu akatini bw'okeesibako ennyo osobola okufuna ekinene. inclined to wonder why this or why that. Abantu I knew why. naddanga awo ne neewunya lwaki kino lwaki kiri. Happy about it. Wabula nze namanya lwaki. Sad about it most of the time. Ebiseera ebisinga nabeeranga musanyufu, ebiseera ebisinga kyankwasanga ennaku. I was very accepting. Naye ekisinga byonna Always knew that I needed to get out. nakkirizanga embeera yonna gye mba ntomedde oba nzibwa etya kuba nakimanya nga nyina ogivaamu. I loved my mother. Nali njagala mmange. She was a drug addict. Yali drug addict. An alcoholic. Yali alcoholic. She was legally blind. She was. Yalina amaaso nga mazibezibe. Yalina schizophrenia. I never forgot. Wabula seerabirangako. She did love me. Amazima gali nali nkimanya njagala mu mutima. Even if she did. Newankubadde kale. Time. Ebiseera ebisinga atyanga okuneeyabira. All the time. Akaseera konna kale yayinza obutanfaangako. All the time. Kuno okuba nga tanfaako. Bawuliriza. Naye nga ku bina baba bagamba temuli kya bulimba. How much I really need this? Amazima gali nti singa mumanye engeri gye neetaaga kino. I can't go to college or anything without it. Sisobola genda mu college nga sifunye scholarship yammwe. Munyambe kuba sina sente zinsasulira. Byonna byonna byabagambye ge mazima. Era nga bye bimu ku byawandiise mu essay. Talimbye takoze eki. Bamukulisa. Ne babakubye bamugamba. Ekyadi yatwambula bakuwaayo kafumito. Kakalino omukazi watu kyayika bagenda mu scholarship.